Kaakati omukyala gw'olaba oyo mu katambi mugole, naye omukyala ono agudde eddalu ku lunaku lwe olw'embaga. Ku lunaku lwe olw'essanyu lw'agudde eddalu. Oyo gw'olaba gw'ali naye mu katambi ye bbaawe abadde agenda okumukuba embaga. Basoose kukola mukolo gwa kwanjula era omukolo ogw'okwanjula bagukoze mu maka g'abazadde b'omukyala ono. Naye ekisinga okwewuunyisa nti famire y'omukyala ono omugole ate be beesuulidde muwala waabwe eddalu. Balabika engeri gye bakoze omukolo nga bakyali bavubuka bato, waliwo baganda b'omuwala ono ababadde tebaagala mukolo guno kugenda mu maaso. Ndowooza ne bagamba kano kasisita kaffe kakola katya embaga, kanjula katya omusajja ffe nga tukyali wano ku luggya. Ne bawulira ensaalwa n'ennugu. Ndowooza mu by'okulya mwe batadde eddagala. Omukyala n'agwa eddalu ku lunaku lwe olw'embaga. Era bw'agudde eddalu adduse kiwalazzima tebazzeemu kumulaba. Eyo gy'agenze gy'asangidde bino ebisajja bya bbooda jjukira eddalu lye libadde fuleeshi nga yaakaligwa. Asanze ebisajja bya bbooda ne biryoka bimukkakkanako ne bimukwata ne bimukozesa. Bimukozesezza ate ng'ali na lubuto lwa bbaawe. Banange abantu babi. Imagine omwana wammwe nayanjula bwanjuzi bbaawe ne mumusuula eddalu nga muwulira ensaalwa ne mumutabula omutwe ne mumugu ii Mukama Katonda naye oba Katonda alikolera ki abantu abataagaliza ku nsi ya Katonda eno? Abantu ekifo ky'okukozesa eddogo okugezaako okutereeza ebiba bisobye mu bulamu bwabwe, ate bo balikozesa kugezaako kusiraanya bulamu bwa bantu balala. Omanyi kye kitegeeza omugole okugwa eddalu ku lunaku lwe olw'embaga ng'abantu abamusula eddalu bava mu famire ye kennyini nnyini nnyini nnyini? Kati ye mukyala ono. Abamusudde eddalu bava mu famire ye kennyini nnyini. Bbaawe olumugudde mu matu nti mukazi we agudde eddalu naye gy'addukidde abasajja bamukozesezza bamukutte, musajja wattu agamba mukazi wange nkyamwagala naye mpulira apetayiti y'okuba nga nsobola nkyaddamu okumwebakako ekendedde. Ye kennyini nnyini omulalu yaze ne yeegambira bba n'amugamba mwami ndi waliwo ebisajja ebinkute ne binkozesa kyokka nga mulalu. Nga mulalu naye nga akyasobola okuba nga abaako ne by'agamba omwami we. Bannange abantu ba famire babi abasinga obungi era kyekyo lwaki abantu abamu bakola emikolo gyabwe ne bayita abantu babale be baba bajja ku mikolo gyabwe. Si buli omu nti alina okujja ku mukolo gwo. Bangi tebabaagala, bangi tebabaagaliza. Mubeere beegendereza. Kankutuuseeko omugole ono omulalu ne bbaawe obeewulireko. Vidiyo yiiyo, gimpere ka like. Bannange tukyusiza bambi bambi ayagala bbaawe kati taata bambi naye webale mwagala abalala walaluka amusuula kyokka oli muto olina emyaka emeka omwami bambi omuwala alina meka olina meka baaba oluvannyuma lw'okwanjula ne babakola bino ebintu mm, naye mmwe mukama relationship yaffe yali etambula bulungi it was a peculiar relationship. Kakati taata obadde otugamba obadde okyatunyumiza ku nsonga paati tu ey'okukwata omukyalo ono mhm, kyaba kitya kati era obulwadde obwatabuka katerera mu kifo kimu kati nina kubeerawo naye nga olaba omwana bebi okumumonitaringa oteekeddwa okubeerawo naye kati bwovaawo ewaka nga naye avaawo ogenda okulaba akomyewo ogenda okukomawo taliiwo oluusi akomyewo saawa 6 Bambi. So kati bali bakyala kimpadde bwe bafunye opportunity eyo bwatyo baŋŋamba nti ne bamu mpulira nga n'amaanyi gampedde. Anti Lisa yaliwo ng'omulokole ow'amazima ekiro ekyo yasula teyeebase. Kati kyembuuza oba kyenjagala okumanya ate wano we yatunyumiriza nti baamukwata ate ng'ali olwo olubuto lwo. Era yaŋŋambye kati she doesn't know her health status. Yangambye tusooke twewemu space paka nga bamukebedde kuba bamukebedde naye tanakakasa nti she's HIV negative. So era tuli mu watu mu lusirika olwo tulabe tukiweemu era emyezi emirala ng'esatu nkakase nti she's okay, she's fine. Sooka oleke omukyalo ono ali bamukwatirawa? I can take you there, you know that place. Yali atambula bino ebyeddaluuli, omuntu n'amuleepinga, kyokka nga amulaba ali lubuto. Nga maama wange yakaŋŋamba tonzungirako nga siriimu. Bambi. Nga yakaŋŋamba guli omugambo gwe nakugambye gwe sigenda kuddiramu. That is when that thing happened to me. Naye nze oyo eyakikola Kati yali mwami. olw'obutamwagaliza kintu kibi, musonyiwa, kubanga Bayibuli etugamba okusonyiwa. Kyokka Kati mwali nemubuuza nti lwaki tewamulwanyisa omusajja oyo? Bwali bwakiro. Kiro, why should Kyekikonde kyenakunyumiriza kiri ekyobuugi. Kakati Abantu bayina omusajja ataliwo nokkiriza? Ah, ah, omuleka kuba gwali kaali kazikiza. Yali munzikiza, ajjukira bambi yamala Waliwo n'abeera open. omuntu lwakukola ekintu At least era nekiranga weerwanako, at least ekyobusi. Wandyerwanyeko. Ate omukono gwakakuba I'm mukono. disappointed, sikulimba, I'm heartbroken for that. Nja Nedda, kubuulira ekituufu. tonyiiga. Okwagala kwe nalina right now kukendedde. I'm telling you the truth. I'm a honest person okubuulira. Bambi, naye nedda. Era kakati- Omukono gwali Yabeera gulina open. ekiwundu ogwali gusobola Yabeera open n'akugamba, okumpanyiriza. ate olaba aliko ekikyamu, bweba yabikunyumiza nti baamukwata, musonyiwe. N'aterwanako, at least yandirwa oba n'akuba enduulu oba Ah, ah, wali twali babiri ffekka ngaokuayiza obulamu. Naye nga baamukebera mu ddwaliro ne Jjukira bakakonfaminga eno engalo yalina nti bulungi. yakwatiddwa. Kati kyembuuza, bagenda mu ddwaliro, mwakebera HIV status neraga Kati, negative? Yes, neraga negative, but bagamba nti you have, olina okuddamu era n'okebera n'okakasa kuba buyinza obutalagirawo at that moment. Eh, bambi. Yes, so kati Kati okyabeera naye, bambi? Ii, naye Mukama Katonda naye musonyiwe. Waba yabeera open n'akugamba, abalala tayogera, asirika, naye yabeera open gy'oli n'akugamba, ate nga mukyalawo, ate jjukira naawe omanyi nti aliko ekikyamu. Musonyiwe bambi. Yeah. Okiwulira? Yeah. Musonyiwe. Nze nze tatya. Kyova olaba tomanyi lwaki waze mu kamera yange, yazze nga asaaga, naye nga tomanyi nti Katonda agenda kubeera ku side yammwe. Obadde omanyi tosoosula okeera ku makya nowona osula wansi. Naye bannange, mwogera wini ndi ku vidiyo. Mbadde mbagamba nti obadde omanyi tosookera ku makya nobeera nga tokyasula wansi. Ah, ah, nabadde sikisuubira. Nze ngaessuubi liringa eryafudde. Bambi. Nga ninga ono omulokole owakawe kakakalidaadi atalinaawo yadde entandikwa. Bambi. Bweteberezaamu nga maama wakugobye, taata wo yakakwaniriza, ng'oli awo ozunga buzungu. Bambi. That state of mental. Ekitegeeza ono omukyala amanyi Bulwadde bwa okuddako. bipolar nze Zimanyi bannange okuddako. bye mbagamba. N'abeera ng'ayogera ebiriyo, ezima ne zibuukako. Webale nnyo. Eh, naye embeera eyo yekuleetera ekigambo bipolar affecting disorder. Awo wootegeerera nti buli muntu alina akantu ke bayita psyche mu bulamu. Kaakati taata oba kati ye ebutabika yavuddeyo atya? Yadduseyo buddusi? Yadduse budusi. Naye nga babadde bamukolako. Nsadduseeyo, nina evidences ez'abadokita bya Ruhanga, tuzireete wano. Talina discharge sheet. Nziina. Yebiki? Twogere Talina amazima. mpapula? Kali akapapula kali kala. Ako kansiibudde ne banteeka emulago, nkayina. Nze njogera press mazima. Kati gwe gwe tuliko kuba ye taliiko, zidda ne zimala ne zivaako. Bambi, kati yadduseeyo atya? Mbadde manyi babakuuma. Anti kati babakuma, naye era tosobola kuba omuntu, tosobola kubeera 24/7 ng'okuuma abantu bangi. There are many. Eh, bambi. Babeera bangi, so kati yasobola okufuna opportunity wawa. Kati lwaki tetumuzzaayo? Jjukira ali lubuto. Tayagalayo. Singa yali omanyi olina okukola ekintu Ah, nga naawe daddy tolimba, ate mu kamera asavuddeyo n'obupapula obwabadokita bya Lukanga. Bambi, taliiko. Nkaleete, nkaleete. Lwaki olimbira mu kamera nga bya Ruhanga ye yansibudde, omusiraamu oyo ow'amazima? Kaadi dokita bya Ruhanga Bambi. nampa Naye musajja kaadi, gwe oli n'agamba muzira. genda obeere Gwe nno n'omusajja. gwe nno naye woowona yagala nnyo bbaawo. Era kyo kituufu. Omusajja oyo tosaanye namukambuwalira, singa yakuddukako dda. Era kyo kituufu. Okitegeera? Singa yakuddukako dda. Wuuyo oliko ekikyamu, wuuyo simanyi bakwata, yali badde yaweta dda wuuyo. Yo famire baagala byakulya. Bambi. Bannange, abantu baagala okulya. Nze kantuule ne wansi. Bambi. Eh, Kimpeddeko n'agafukamira gagenze. Naye nze nakugambye ne bw'oba mu mbeera ki, amazima ga Katonda gakubikkako. Bambi, kyokka ekitegeeza yali mubulizi mu kyaki. Nga yakwata Sooka sente omukwate. z'ebirabo ezikuŋŋaanyizibwa. Eh? Nga buli sente zisoloozebwa mu kanisa yaziwandiika. Nga musabirawa? Awo ku UCC. Era byayogera bambi. Kati okyasaba? Si nnyo. Waggwamu amaanyi bambi. Eh? Muteereko bambi. Naye I'm really so, simanyi nakumanya, I'm so sure, kuba mu kirooto kyange mbadde ndaba nga mufaliso guno gwenjagala, kuba mwampeerera ddala ekyo kyembadde njagala. Bambi. Naye nga kati nali mukuba sente nzijje wangenda Baaba. kuswala, omukyala wuno azadde. Baaba. Genda muteeka wa? So Kati ennyumba eyo nayo nga nalabye enfunda. Era ndi mu kunoonya sente ndabe nti mufunira ennyumba Kuba endala. ennyumba nalabye enfunda, nalabye enfunda. Kati ate nendaba nga bw'anaazaala, kwata wasiyala amuweereza, amanyi PIN yange ne MTN. Nalabye nga bw'anaazaala ojja kuba awantu waafunze. Jjukira Funda. omufasi. Wetaaga omuntu amunamuyambako nga nawe omanye embeera gy'alimu. Bambi. Era kati emirimu gyange sikyali steady, sikyalowooza focus, kuba kimubiri ndowooza ku ye, ali atya, atambudde atya. Sikyakuba oli nafunanga emirimu nengenda oba Kenya, nengenda safari, nenkomawo ne sente zitegereka, kuba wano tewakyaliwo sente ziriwo. Naye kati sisobola, mba nkyali awo ntambulira okulandodi nga nkubira, ate wuuno nayambagana noono alwanagana, kuba baneighbors bonna alwanaganye nabyo, ayombye nabo. Bambi. Yes, so kakati am always nga omanyi omuntu olina okubeerawo awo n'omulabirira n'omubudaabuda. Aba. I got a full time responsibility gye nali seetegekedde. Bambi, mu myaka emito. Naye mbadde nkusaba obeere mugumu. Omukyalo ono tamanyi lwaki yansisinkanye. Katonda ali wamu nammwe, Katonda ategeera nnyo. Ate ekirungi mumanyi Katonda, ne tuba tetubagambye, beera n'okukkiriza. Ma mukwano. Ii, bannange, kati bwotyo bw'otambuza obulamu, gw'osasula ennyumba, kyokka ye ali lubuto, yatabuka omutwe. Bambi, simanyi akaaba. Oyinza okubanga akaaba. Abijjukira n'akaaba, kitegeeza amanyi okuddako. Yaani erinnya? Shakira. Shakira. Kisaaki erya mami waffe. Nze mbadde mpuzeemu n'okuwunga. Bambi. Kuba waliwo ebintu ebibeerawo ng'olina tunuulira Katonda we Ali mukyala yakwetonda. Muyonjo, mukyala mukinga, ogenda ewaka nga akufumbidde akamere akalungi, naye nze alina okufumba emmere, emmere gyeri naye tasobola kufumba. Engoye n'okoma nga zonna ziwunyejwa, azinyika nalange nazooza, newayitawo wiiki namba ogenda okusanga wazireka nga weziri. So Naye nedda. Era kakati Omukono gwali Yabeera gulina open. ekiwundu ogwali gusobola Yabeera open okumpanyiriza. n'akugamba, ate olaba aliko ekikyamu. Bweba yabikunyumiza nti baamukwata, musonyiwe. Naterwanako, at least yanderwa oba nakuba enduulu oba Awali twali babiri ffekka ng'okugu ayiza obulamu. Naye nga baamukebera mu ddwaliro ne Jjukira bakakonfaminga eno engalo yalina nti bulungi. Yakwatiddwa. Kati kyembuuza, bagenda mu ddwaliro mwakebera HIV status neraga negative? Yes, neraga negative, but nagamba nti you have, olina okuddamu era n'okebera n'okakasa, kuba buyinza obutalagirawo at that moment. Bambi. Yes, so kati Kati okyabeera naye bambi? Ii, naye Mukama Katonda naye musonyiwe. Bw'aba yabeera open n'akugamba, abalala tayogera, asirika, naye yabeera open gy'oli n'akugamba, ate nga mukyalawo, ate jjukira naawe omanyi nti aliko ekikyamu. Musonyiwe bambi. Yeah. Okiwulira? Yeah. Musonyiwe. Nze tatya. Kyova olaba tomanyi lwaki waze mu kamera yange, yazze nga asaaga, naye nga tomanyi nti Katonda agenda kubeera ku side yammwe. Obadde omanyi tosoosula okeera ku makya n'owona osula wansi. Naye bannange, mwogera wini, ndi ku vidiyo. Sorry, mami. Mbadde mbagamba nti obadde omanyi tosookera ku makya n'obeera nga tokyasula wansi. Aa, nabadde sikisuubira. Nze ngaessuubi liringa eryafudde. Bambi. Nga ninga ono omulokole owakawe kakakalidaadi atalinaawo yadde entandikwa. Bambi. Bweteberezaamu nga maama wakugobye, taata wo yakakwaniriza, ng'oli awo ozunga buzungu. Bambi. That state of me. Ekitegeeza ono omukyala amanyi Bulwadde bwa okuddako. bipolar, nze Zimanyi bannange okuddako. mbagamba. N'abeera ng'ayogera ebiriyo, ezima ne zibuukako. Webale nnyo. Naye embeera eyo yekuleetera ekigambo bipolar affecting disorder. Awo wootegeerera nti buli muntu alina akantu ke bayita psyche mu bulamu. Kaakati taata, oba kati ye ebutabika yavuddeyo atya? Yadduseyo buddusi? Yadduse buddusi. Naye nga babadde bamukolako. Nsadduseeyo, nina evidences ez'abadokita bya Ruhanga, tuzireete wano. Talina discharge sheet. Nziyina. Yebiki? Twogere Talina amazima. mpapula. Kali akapapula kali Nze kala. Ako kansiibudde ne banteeka emulago, nkayina. Nze njogera press mazima. Kati gwe tuliko kuba ye taliiko, zidda ne zimala ne zivaako. Bambi, kati yadduseeyo atya? Mbadde manyi babakuuma. Anti kati babakuma, naye era tosobola kuba omuntu tosobola kubeera 24/7 ng'okuuma abantu bangi. There are many. Bambi. Babeera bangi, so kati yasobola okufuna opportunity wawa. Kati lwaki tetumuzzaayo? Jjukira ali lubuto. Tayagalayo. Singa yali omanyi olina okukola ekintu nga Naawe daddy, tolimba ate mu kamera nsavuddeyo n'obupapula obwabadokita bya Lukanga. Bambi, taliiko. Nkaleete, nkaleete, lwaki?